Ono ye Eddie Kenzo. Atalina wadde baluwa ya P7. Eyakulira ku street. Atalina family. Azimba enzimbe. Naye ng'ate gwe oli mwana wa muntu. Wava mu family etegeerekeka. Wasoma. Olina diploma yo. Olina degree yo. Abamu mulina bbiri. Abalala mulina masters. Abalala mulina PhD. Abalala ebitabo mubimazeeyo nga mulina doctorate. Naye President Museveni n'abalekawo. N'atabalabawo. N'alonda Eddie Kenzo. Atalina wadde ebbaluwa eya P7. N'amuwa ogufo senior presidential advisor on creative. Abantu bangi muyomba nti President Museveni amazeemu okusoma value. Nedda. President Museveni akulaga nti amagezi amazaale gasinga agogemujja mu masomero. Eddie Kenzo atasoma eyakulira ku street atalina family. Eddie Kenzo yatandika okuyimba n'ayimba n'aleeta BET eyasookera ddala mu Afrika. Bannayuganda ne tugamba Eddie Kenzo yagula alina connection simanyi yakola biki naye ng'agireese nga yakoze history. Teriyo munnayuganda yali azzeemu okubeera nti aleeta BET mu Uganda. BET kye kirabo bayi award eyasinga mu biseera bya Eddie Kenzo mu Afrika yonna. Abamu ne bagamba yali mpya. Okay, lwaki bakitandikawo ku lwa Eddie Kenzo? Eddie Kenzo ye muyimbi eyasookera ddala era akyasembyeyo nga teyasoma, talina baluwa ya P7, nga talina family, nga yakulira ku street okuwasa minister, nga mukyala we alina degree, alina eyokubiri gye bayita masters mu law, nga member of parliament ate nga minister. Era omuntu oyo okyasobola okuyimirira ku magulu go omuyiseemu amaaso. Bw'abeera nga yagula ku BET Award era n'okubeera nti akwana minister, imwe ba minister abawala oba abakazi mwali temubalaba, ngamba mu abalala abayimbi abaasoma abagamba nga nti Eddie Kenzo akozesa ssente. Nedda. Eddie Kenzo akozesa magezi amazaale era n'ateekamu n'omukisa gwe Mukama gwe yamuwa. Kkiriza oba gaana, ensi eno ewangulibwa bantu bakozesa magezi mazaale. Ne buli lw'okulembeza amagezi ag'ekibiina amasome obeera ku zero, obeera oli kafu. Eddie Kenzo ye muyimbi atalina wadde ebbaluwa ya P7 ataasoma, atamanyi Luzungu. Ye muyimbi atalina famire ate nga ye muyimbi asoose okugatta abayimbi Bannayuganda n'abakolamu ekintu kye bayita yuniyoni. Era gavumenti n'emuwuliriza. Gavumenti n'emuwa ssente. Ssente ezo ne baziwola abayimbi abateesobola. Eddie Kenzo n'ayiiya akatiba ke nti tukole jam session eyalingawo ku National Theatre. Naye ng'ate tubadde tulina abayimbi be tuyita ba Big Three. Tubadde tulina abayimbi abakulu abazaala ne Eddie Kenzo nga basebatta nga teri n'omu akirowoozaako. Era mwagala kugamba nti Eddie Kenzo yakozesa ssente okukigula oba okugula idea eyo? Nedda. Yakozesa magezi ge amazaale. Mukama Katonda bw'akuwa aba akuwadde. Amagezi amazaale gasinga ebitabo bye mugenda ne mwetikka ne mubonaabona. Kubanga Eddie Kenzo yakumaakuma abayimbi abalina ziddiguri. Yakumaakuma abayimbi abamuzaala n'omuzaala. Eddie Kenzo yakumaakuma abayimbi abayimbidde emyaka egisigenda mu abiri, mu asatu. Kati essaawa zino ye pulezidenti waabwe. Era mukyawakana nti Eddie Kenzo tasaanye kukulembera abayimbi. Igwe wenna ayinza okukyogera obeera oliko akatuli ku mutwe. Eddie Kenzo
Presidenti Museveni n'amulonda okubeera senior advisor on creative senior kemba mu marking igwe n'ovayo n'oyomba kambuuzeemu obadde oyagala bakulonde kuki omusajja okyayinamu doubt nti tali creative ku byenjogedde yaleeta BET award out of his creative creativity yamuleetera award eyasookera ddala mu Africa creativity ye n'emutuusa mu kubeera nga kaakati yebba wa minisita asoose mu bayimbi ekyokusatu creativity ye n'amanya nti abayimbi bano beetaaga obumu bwe tugatta akatiba kano ne kano gavumenti ejja kutuwuliriza Eddie Kenzo n'agatta akatiba n'agatta abayimbi Kirizo Bagana jam session ekoze omulimu tulabyeko ku bayimbi be batwala mu zirihabu nga bavuddeko bafiye badidi abamba jagama nti nedda badidi baba bamukolerako yes bameka abakozi abakoledde ku bagagga ninga bagagga tebabafaako Kirizo Bagana toyina woyinza kwewalira okuwa Eddie Kenzo credit era Kirizo Bagana ne bendandi baddenga yenze president Eddie Kenzo nali mulonze okubeera senior advisor on creative atenze nali baddendoza muwana wa minister full minister of culture kubanga chichi chatakoze gwe yasoma chichi chokola okusinga Kenzo chichi chokoledde abayiya abakozesa emitwe jabo okubeera ko bibayiya creativities tewali kwogera luzungu kwogera vocabularies ze mayiga mu masomero ninga tewali kyoteeka ku meeza bwabeera ng'omusajja atalina wadde ebbaluwa P7 bwabeera ng'omusajja akulira ku street omusajja atalina wadde family ng'essaawa zino ye pulezidenti w'abayimbi mu ggwanga ye yaleeta BET ng'ayimba mu lulimi Luganda ng'omusajja n'akumaakuma abayimbi banne n'abasakira ensako oba ekoze oba tekoze bannayuganda tukkirize where it is due Eddie Kenzo bw'obeera ng'olina ky'omuwala namu muwalani at your own risk eyo yentegeera ya buli munnayuganda emitwe gino tegisobola kufaanagana waliwo abakisanyukidde ekyo Eddie Kenzo okumuwa obwa presidential advisor kyokka ate waliwo n'abakitutte obulala nga bayomba beebuuza nti mu bayivu bonna n'olaba Eddie Kenzo gwebawaddeyo obwa presidential advisor kijja kitya era kyamaanyi kikyagenda okugatta ku ggwanga Uganda kiki kyagenda okuwawulamu M7 buli muntu alina endowooza ye nene musajja mukulu ye naye endowooza ye osobola okugiwakanya n'oleeta endowooza yo ng'omuntu oba osobola okukkiriziganya naye n'ogamba nti byayogedde bituufu kubanga yagamba nti ekyasinziddeko okumuwa obwa presidential advisor kiva kubeera nti yaleeta BET award nga tewali muyimbi munnayuganda yenna yali agirese nti kubanga kati ye president wa federation egatta abayimbi bonna nga tewali muyimbi awadde yakikoze asobodde okukumaakuma abayimbi lwakubanga ekyo abayimbi abamu nabo balina ensonga ezaabwe beemulugunya nti ate okuva federation lwe yajja ebitone byabwe byatuulirwa kati oyinza okiraba mu ngeri eyiyo buli omu nga bw'oba osazeewo kiraba naye tetujja kigaana Eddie Kenzo ye yaweereddwa obwa presidential advisor on creative kitegeeza bamulabyemu obusobozi masomero ninga tewali kyoteeka ku meeza bwabeera ng'omusajja atalina wadde ebbaluwa P7 bwabeera ng'omusajja akulira ku street omusajja atalina wadde family ng'essaawa zino ye pulezidenti w'abayimbi mu ggwanga ye yaleeta BET ng'ayimba mu lulimi Luganda ng'omusajja n'akumaakuma abayimbi banne n'abasakira ensako oba ekoze oba tekoze bannayuganda tukkirize where it is due Eddie Kenzo bw'obeera ng'olina ky'omuwala namu muwalani at your own risk naye nga nze mbabuulira amazima Eddie Kenzo bw'omusanga yeetaaga kukubira ngalo ife ng'abalabako ku Eddie Kenzo ku layini yaffe ey'ekibuye Allah w'amaani era buli muntu asobola okufuuka kyonna Katonda singa abayamuwa amagezi Eddie Kenzo si mulogo
Eddie Kenzo simusoni wa bitabo nti Bible ye muyambi oba Quran. Teri yo mulogo ayambye Eddie Kenzo. Eddie Kenzo akozesezza magezi ge mazale. Kuba gwe webuze Eddie Kenzo yagenda na yagala Rema star na muzalamu omwana. Imwa bayimbi abali bayita abakabi abategerekeka. Mwali Rema temumulaba Eddie Kenzo n'abakuba busu. Eddie Kenzo javudde na agwa mu minister. Bannange bannayuganda temukirabira.